ensonga za DNA zikyakutte wansi ne waggulu ate Pastor Solomon Male atabuse ne munnamateeka w'omu Kampala Male Mabirizi nga kiva ku byobugagga kitaawe be yaleka. Kiddiridde Mabirizi okugenda mu kkooti ng'agisaba ziikuule ebisigala by'omutaka Muhammad bazinduse Mutuba bakebere DNA ku Male ne banne bazuule oba ddala ye kitaabwe. Kyokka omusumba Male akalambidde nti kino kyo tekijja kusoboka. Olugalo lw'omugenzi Muhammad bazinduse luli lubedda Mutumba nga bakulemeddwa mu Pastor Solomon bali bakumbi ku paasi nga be batagenda kukkiriza kukebererwa DNA ne munnamateeka Male Mabirizi bano okutaka kakyaddirira Mabirizi okwekubira enduulu mu kkooti emukono ng'alumiriza omuliko ba Mutumba okutegeeza nga batasalibwa kitaabo etyo kkooti neragira abaana bonna bakererwe ekintu kibaganye. Naye taata bw'abanga yakola will, this is the will, get it very clear, very specific. Ate omulamuzi agamba atya nti batukebere DNA. Ye yagenda okuddira Mabirizi amuzaaze taata. Omumbozi ne Pastor Male Makage Kawempe ategeeze nga batagenda kukkiriza kino okubaawo ng'agamba nti Mabirizi wamutumbuza kitaabwe. Yagamba nti ayagala taata bamuziikule ne bannyinaze bonna bonna abaafa nabo babaziikule nti taata bamutemeko kapaati bakatemeeteme bakebere DNA. Zeni bakazeeko kungumba gumba ze batwali baziike. Ona tusinde kujja kirame kya kuliwo mugenze. Nategeza nga Mabirizi batalina walabikira mu bamulekwa. Manga be baana bange binazaala. Asoka Ibrahimu Male. Ono yazaire Tanganyika, Tanzania. Gwenga bukedde manchi bayita okuzaawa. Oba alirabika oba yafate tumanyi ne yazaawa. Owokubiri Musa Male ono yoye yasenguka n'afuuka omulokole era ne yeetuuma Moses Solomon Male yenze era taata n'asayiningawo. Ono alambudde ku ngeri Mabirizi bwe yagenda mu famire yaabwe nti yambibwa buyambibwa oluvala lwa mamwe yali mukwano gwa kitaabwe okufa nga tebalaba nsonga lwaki abeekuutirizaako. N'angamba nti maama we bwe yafa bwe yagendayo okukyala wakubagiza amugamba alina omwana naye omwana oyo n'okusoma tasoma taata n'agamba nti fine kamutekinge home. Alwogeza ennaku Mabirizi gy'abalabiza okuviira mu mwaka 2011 nga n'ekitaabwe yava mu 2021 teyamuziikako. Covid y'omu olugaba n'essimu n'akwata taata n'amutta nga 19 June ne tumuziika nga 21 June 2020 emeka mugumu. Mukuziika kwonna Mabirizi teyalinnyayo teyaliyo. Ategeeza nti Mabirizi azaddukira mu kkooti zitali zimu nga balamuza emisango bagigoba era tebagenda kukkiriza jogo lyemu. Yafa 18 September. Ng'ennaku z'omwezi 2 September Mabirizi n'awandikira abapangisa. Actually ye taata olwafa Mabirizi n'alumba abapangisa n'ayogera nabo batandika omuwa ssente. Malawaliziddwa n'okuyimira Mabirizi akayimba wegendereze ky'osiga kubanga era ekyo ky'olikungula. Mubbi bubbi yajja nakaveera lwaki atikka loole munyazi bunyazi. Bino bibiriddwa ate nga ne Mabirizi agamba nti agenda kutunula butunuzi nga bandi bamubula n'okumwegaana ne bagatta kuno okusimula ebiragiro bya kkooti. Agambye nti bano kkooti yabalagira okwekebeza DNA okulaba nga oba ddala muzeeyi Mutumba yali amuzaala. Nze nali nzikiriza ensala nga bwe yali yendi bakukebere nebo ne bagana akati bwe bagaana nange nentuula ndeero ndeese ebintu bisatu wano ekisooka application nga nsaba abagoba okujulira kwabwe nakutunuddemu nga kumenya amateeka. Ono yeyongedde mu kkooti enkulu emukono gyakedde okusa empapula z'omusango ayagala kkooti ekkirize omulamu gwa kitaabwe Mutumba kuzikulibwa mugyeko obutafaali kuba n'asinze okubira abalala 10. Baleeta ebintu bye batakaana wansi bagamba okebera DNA ekirinnya eddembe lyabwe ery'obuntu ebintu babikaana wansi ebyo wansi bakaana kimu nti kya ssente nnyingi ate kijaswaza omugenzi bamuzi bye yagaana. So apiiru ndi abajukulu kuba ensonga ze balimu tezirina makulu. Agambye nti kisobola okumala egoba mu kibya ku nsonga zino ebaana bonna okeberebwa endaga butonde kubanga abamu boola nga kutamiddwa mu Pastor Male tebalina nsonga ya simba. Kubanze kye nasaba kyali kya kuziikula mugenzi tumugyeka oba gumba oba linnya oba ki ekitereka awantu ke buli omu ajja bamukebere naye omulamuzi n'aga relationship test kati nga nabo bajulire naye gyakati batumuziikule buli omu agenda bamukebere okusinziira ku ki kya mugenzi. Disa ne Mutyaba ne Lidia Nakigule bakusakidde guli ino lwabukede TV.